mwebale kwe kumira kumukuto kwa Ugandan lifestyle. Amanya nze sega wa Murishidi. Itakuziro musamuzire mchenda mokaga nkaga mwona anata na mubi. Ugena kubera ngofundi dagale dijanja wa obrado wa ulcers, pressure sukari omugejo. Amanya gali baby uka na abami ngamanyi matono kusaidi leo mchisenge. Dagali ya abo nubabwelewe gwanga lija kubera ngale kutukira kutaka bulungi. Katika kati, sawa zineno, atutunulira nyo music industry, na hate ne movie industry, egina maso nukubange ekula. Atenge ebintu ebe nebe, bigwa under drama, music, dance and drama, MDD. Na yelo akubantu wana mugwange lya Uganda, ekintu kibadde kyekubidde ku side emu. Nga amanyi n'akazito akasinga obungi kali eri mu music gy'olaba competition ey'amanyi. Ku side eno ya filimu anatujibuusa amaaso so nga ate abotunulira amawanga amalala gatwetolodde okuli Nigeria. Abotunulira Nigeria music industry y'amanyi naye ate ne movie industry awo mu Nollywood nayo ky'amanyi. Bogenda mu mawanga agakuledda. That is USA. Botunulia music industry ya amanyi, but ne movie industry nera still rebela ya amanyi. So, kaitu ino kumanya, inti ebya dada, nafe waneno movie industry, egena maso no kubanga ekula. Na bwe kityo, anjakade mbeko listi jekolera, eyaba zanyiba cinema, eyaba zanyiba film, saba katemba, wabula aba film, nga mu butuufu baamaanyi ate nga kye bakola kyamaanyi kikyo kyennyini kyennyini. Sijja kubuulira bataliiwo oba abaafa edda. Nedda ngenda kugamba abaliwo ensangi zino era eno list ngikoze nga nze naawe osobola okukeera ku makya n'okola eyo teri ayinza kugaana. So njagala kati tubiyitemu kompola mpola omanye omuzannyiwo asinga okuzannyira obulungi ebimukwatako n'ebyafaayo bye. Ato manyi ni namba jakwata. Butogera sawa zino kwa director abaliwo abadirectinga movie oba film ezinyuma akuliko omchara Mariam Ndagire. Omchara Mariam Ndagire ononno ayomu kwa director aba cinema wanomugwanga betulina. Kale, nitubeerawo n'omulala amanyikiddwa nga Bosa Serunkuuma. Oyo nno yakwatayo nnyo nga Zubairi. Bosa Serunkuuma wa Zubairi family naye kwali kuba director munanga abalungi. Ate natubaawo ne Ahmed Lubowa oyo owa Aromatic Entertainment naye mwattu yazze yamazeeko. Yamanyi era nnungi nnyo nnyini ddala. Kati n'abalala ba director gye bali bangi abasobola directinga filimu n'ebirala ne kati ekyandeese kubulira list y'abazannyibo abaliko ensangi zino naawe otegeere. Nenatandikira ddala ku nnamba abiri ate tukere ddala ku nnamba moja. Oyo nono yajja okubanga anywedde mu banne akendo. Ntandikirako omuvubuka amanyikiddwa nga Bruno Betty. Bruno Betty ono kati azannyira mu kibiina ekyabakayimbira Dramactors. Era kuzannyidde firimu nyingi nnyo omuli Donna Bella akosa ne Kalibatanda. Waliwo omukyala omulala akutte namba 19 ye Zainab Nakawesi. Ono bamuzaala Kirimya kisangibwa eyo Masaka agamba ayina emyaka 20 mu gumu egy'obukulu. Era nga firimu zasinga okuzannya zizo filimu nga akola mu bbaala ate era nga yettanirwa nnyo abasajja. Katika kati waliwo omulala Bernard Semanda. Ono Bernard Semanda yayatiikirira nnyo mu muzannyo ogw'akasaale. Munono yazannyamu nga Detective Ben. Ono azannya nnyo filimu ng'alaga detective ate era nga inspector. Ebyambalo ebyo ebyabasirikale bimunyumira nnyo ate ng'atandika okuzannya sinema mu 2019. Waliwo Yusuf Kinene. Yusuf Kinene nzaalwa yeyo Masaka yatandika okuzannya sinema mu 2013. Filimu yasinga omutunda ennyo emanyikiddwa nga Mr. Victor.
Munonono yazanyamu ngo musomesa omutendeke atya yalabikirako ne mu sinema endala emanyikiddwa nga ekyama. Ekyama eno filmu yali alagibwawo ku Bukedde TV2. Wetuva awawo waliwo omulala amanyikiddwa nga Lucas Salamander. Abaala ba Campus Life, abaala ba Room 120 era abaala ba Saamanya. Omukyala oyo azanya nnyo ng'alaga nti azanya nnyo ebikolwa eby'omukwano. Mu Campus Life mwamulaba ng'alaga nti yeebaka n'abasomesa okusobola okulaba nga bamubbira ebigezo. Okiwulira bulungi nnyo. Ezo ze paati zasinga okutegeera omukyala oyo Lucas Salamander. Waliwo omulala amanyikiddwa nga Ray P. Ono before yali Precious Remy nagenda maso n'okubanga erinnya lye alisalako era nga twogera azannyira mu kibiina ekya Aromatic Entertainment. Omuzannyo omuli Best Friends kosa ne Climax ono omukyala gyongedde okumuwa ettutumu ery'amaanyi ennyo nnyini ddala. Kati waneeno waliwo omulala amanyikiddwa nga Medi Ssenyonga. Medi Ssenyonga ono muzannyi wa sinema ate era mutendesi azannyira mu kibiina ekya Pause Screen Pictures Uganda. Kati abalaba filimu amanyikiddwa nga Tebeesigwa, Obwakabaka bwa Seenene, Abalangira mu Nnyango n'endala nnyingi nnyo. Ono mwami muzannyi ate era mutendesi. Jordi Namulema ono naye muzannyi wa sinema yakuzannyirako mu filimu omuli Akali Amaggwa kosa n'Amakungula. Era ng'ono akola ku Bukedde TV program Kasalabejja naye muzannyi mulungi ate era agenda maaso n'okubanga akwasaganya ekintu ekyo mwafunye erinnya ery'amaanyi era nga mukozi wa makeup abaagala bakolako makeup Jude Namulema waali. Jude Namulema bwatyo bwakikwasaganyizaawo mu Aromatic Entertainment. Bwetugenda mu maaso omulala amanyikiddwa nga Sharon O. Sharon O yalikawo mu Obsessions oluvannyuma n'agenda maaso n'okubanga ajabulira kubanga yagenda maaso n'okubanga esasika ekibiina kye ky'omwami Roni Mulindwa mukijjukira ebiseera ebyo nga ky'amaanyi nnyo. Ono yagenda maaso n'okubanga yeetaba mu Big Brother. Mu Big Brother abatamanyi Big Brother mubeera mu nnyumba omunono nga mulimu cameras naye nga ziraga abantu oba obulamu bwemutambuliramu nga mulimu eyo ennyumba biki bye mukola n'ebirala. Big Brother abasinga obungi mwagimanyira kugayitano. Kati ono Sharon O yeetaba muko Big Brother Africa. Wetuvaawo oba wetuvaawo netugenda ku mukyala amanyikiddwa nga Farida Knows. Farida Knows ononono naye muzannyi wa sinema azizannyira mu Uganda era kosa naawo e Nigeria. Muzannyi w'amaanyi nnyo. Yaliko mukyala wa Omulangira Knows omwami yakola ku Radio Simba oluvannyuma ne baawukana ne kati kalya ye eya firimu yagitandikira eyo mu 2022 nga zizannyira ddala era y'omu ku bazannyi b'otayinza kuyisaamu maaso. Laura Kahunde oba Kahunde ononono naye muzannyi wa firimu ate era nga muganda w'omuyimbi Juliana Kanyomozi. Kati ono yakuzannyirako mu sinema eya Second Chance. Ono yazannyanga Angel. Yazannyanga omuwala omubalagavu eyeefaako amanyi okulya obulamu ate nga yeegombesa buli muvubuka amusala mu maaso. N'oyo kulisiti kwali era akwata kya 10. Bwetuva awaawo tugendako ow'omulala amanyikiddwa nga Jude Bamundaga oba Jude Bamundaga n'owabeerawo omulala amanyiddwa nga Madina Nalwanga. Madina Nalwanga ononono yazaalibwa nga ennaku z'omwezi 2022 era ng'ono yasinga kumanyika nnyo mu firimu eya Queen of Katwe. Enono yatunda ne mu Oscars n'evuganya oye Madina Nalwanga. Yasin Lubowa ononono muzeeyi neetagooka azannyira ddala firimu ezinyuma. Kati waliwo gye yazannya emanyiddwa nga bwe batyo My Ex Girlfriend, He Is Calling n'endala nnyingi nnyo ezamufuula ow'amaanyi ye muzeeyi Yasin Lubowa. N'owabeerawo omulala ye Diana Nabatanzi. Diana Nabatanzi ononono ng'azannyira mu kibiina ekya Aromatic Entertainment azannye mu firimu nnyingi nnyo omuli Akali Amaggwa. Akali Amaggwa yazannyanga Alexa.
iranga akola nga mukazi oba mukazi wa Medi erona akola dala ku TV ya Buganda BBS The Final azanyina mu filimu endala nyingi nyo era aina nendala ajazanyemu obatenda yali mwa mu bitundu ebyasooka nendala nyingi nyo mukyala wa kabi ateranga wa amanyi ye Diana Nabatanzi Farida Nabagereka Farida Nabagereka ononono yasinga kumanyika nnyo mu filimu ya Hostel Sanyu Voice Over nendala nyingi nyo eranga yasoka kuzanya ngomukyala owefujjo abera mu bibinja ebyabawala ye Farida Nabagereka nuwabera ono omulala namanyikiddwa nga Farouk Mutebi ononono azanya filimu eziwerako nga Jackie ne Muzubairi family mwamulabanga nga azanyira ddala mu eyo sinema ya Zubairi ye Farouk Mutebi ate era director oyo director mulamba ya directinga filimu n'ebirala kati waliwo omulala amanyikiddwa nga Matthew Nabwiso ne mukyala we Eliana Nabwiso nono baneno bafumbo mwami na mukyala bano bafumbo mwami na mukyala era nga baneno bolabira bazanyira ddala filimu eziwerako atenga nnyuvu atenga zinyumira ddala ne kubeerako waneno akutte ekyokubiri omuntu akutte ekyokubiri ku listi yange ye Sara Nalweiso Sara Nalweiso ononono amanyiddwa nga mukyala asawuzi wa myaka 69 musawo mutendeke nnono era muneno muyava natandika okuzanya filimu ono filimu ze asinga kuzanya ng'omuzadde era omukyala w'omumaka akuza abaana be mu nkuza yekyejo era ono tayagala wabeewo abagambako zepadi zasinga okuzanya ononono bwe yatuuka mu filimu ya Deception yakyusa n'azanyanga Nazala eyali abonyaabonya muka omwana we atayagala abeere mu bufumbo obwo olw'ensonga yali amulumiriza nti Tazala oye Sara Nalweiso omuzanyi wa filimu anywedde mu bannaakendo si mulala ye mukyala Florence Nambija ono azanyira mu kibiina ekya Aromatic Entertainment era mu Aromatic Entertainment alabikira mu filimu nnyingi sawa zinene ali mu batenda olya bulungi n'endala azaza kuzanyira emabega ono mukyala atayogera myaka gye ngera omanye enkola y'abakazi abamu naye nga yatandika okuzanya sinema zinene mabega kaawo ng'ali mu myaka 20 something azanye mu filimu nga akali amaggwa enono yali ku Bukedde TV mujijukira kati ali mu batenda ono yategeezezza nti n'ebyakatemba mweyajja okuzanya filimu yatandikira mu byakatemba omwo yava n'atandika okuzanya filimu yabitandikira nnono mu ssomero lya Blessed Sacrament Kimaanya erisangibwa sayidiza eyo e Masaka azaalibwa Masaka ku kyalo Minya nnyina ye Elizabeth Ganyana ate kitaawe bambi yafa agamba nti amawulire yakasomera Makerere era n'atunda ngoye n'emmere emakindi era ayinayo woteeri wagenda maaso n'okubanga akakkalabiza emirimu gye kale yeyo lisiti y'abantu 20 besobodde okubanga nkumenyera Haumed Lubowa simuwogedde Mariam Ndagire simuwogedde n'abalala abo mbatwalidde mu badirekita era olabanga Haumed Lubowa ye director wa Aromatic Entertainment n'omukyala Mariam Ndagire era naye ayina ekibiina kye so yeyo lisiti n'abalala mugende maaso n'okubanga muzanya sinti muzanya bubi just wayagadde bayisaamu ggaali nzisigaba muli kibi.